denga yetu kubeka tochi ebikole ebyobusiraamu ddala twagikola wali obeera ne maama w'omwana oyo osomeddwa bisimillah allahumma jannibu shaitan wa jannibu shaitan ma razaqtana فسوى والذي قدر فهدى وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مدتش كستاري نجي كريزة تقابلنا ناوي بيتونو سوكرا لبالا وكوبا زانجي يا توتوندا شاندي بادة شابو وزي يلي بولي مونتوا فمي تريزة مونسي teriyo asazeewo nga ye kubana byalina ngera wetali omulala asalidde walina byalina beri nabyo okujjako yatutonda Allah tabaraka wa ta'ala okumwebaza yakituwanga akakwakulizo okutukuumira byatuwadde mpozi n'okutwongera wakati mu bigambo byetubaddemu waggulu ne byetubadde nabo mbaddemu okusabira Haji Kaweesi tusaba Allah muwonye era mujjanjabe yadde twebaza Allah muwangazza okutuuka emyaka gy'alina ne tumulajanira Allah nga bwe yamuwaayo omukisa okuwangala okutuuka emyaka egyo saballa musomose n'ekigezo ky'obulwadde ya Rabbi mu mbeera y'emu kwebaza Allah zadde eya mwannyinaffe ne muganda waffe okuva e Germany bana emikolo egifaanana bwe giti kiba kyakuyiga eri buli azze okusookera ddala gwe baakusalira aqiqa ntandikira kunze kenyini nzire kwe musi ajikawesi na mpulira sagala mmuleka twe tunulemu ngabwe tuli ku aqiqa za bana bano bwe twe yazayaza munge za fete zigwanga kisobokera ddala bulungi okubanga ebigezo byetu yitamu kana luzala va ku aqiqa ze zitali nsale so mbye tuba tuyiga mu mukolo guno mu mbeera ey'enjawulo sekankata twebuuze nti aqiqa yiyo eya sekata musuza sekamafu ekyewanisi simanyi mulabika ffenna tuli ku lumu kuba neeyange nayo kakituzingire mu lumu mugana nga wembuulire yagwa eyinza mumbera ya kutebereza ekyamazima emigaso gy'okusalirwa tegiggwangayo sekankata
wachaluwe biyesibi ulu akika yeta nasaluwa. Hajika wesi mkwa nugu wangu mgonfu gonfu. Chiso boko kubanga, eduwaza fizi nuzu na nga akika sinsali. Akika, sekabosa atugambi waguru. Emigasuji, atuwade kongesa, tukusoki radara, chikuruwa chamu zade kweba za mutonzi kumuwa zade. Chakubiri, okusala embuzi emu ku mwana w'obuwala, oba embuzi bbiri ku mwana w'obulenzi, oba endiga, omwana w'oba omuguliddwe, obukuumi obw'enjawulo okuva eri omutonzi waffe. Kisobokera ddala bulungi nga Ssekamafu okutya kwayitamu singa abalabye kuva ebibomboola, nga waliwo obukuumi bw'atannafuna. N'ebyenfuna byaffe tutawaanako, n'ebyobulamu tugoya. Kino kibeere kyakuyiga gye tulife ng'abakulu abazze ku mukolo guno, bwe tuba tetusalirwanga aqiqa, tutule n'abavunaanyizibwa zisalwe insha Allah. Kyakubiri, bwe tuva kuffe kennyini nga bwe tuzze ku aqiqa ya mwana muwala ono ne bba n'abaana baabwe, bba abaana abaffe kukulya tumaze. Embuzi ez'abaana baffe zaddi. Tunulire simu ajja tijokutte nga akika si nsale. Otunijukira n'amasomero abaana gye basomera nga si basalire. Bazadde bannange abafunye omukisa okujja ku mukolo guno, allo tuko bukuumi bwe, akika tukiwe omukisa ogusooka. Tajode angaza nikuwa bazadde baffe, allo tuwa ffe tubeere abaana babazadde baffe, naffe okusobola okwebaza allo tuwa ezzadde wakati nkulanyirira lla atuseeko obukuumi bwe, akika tukiwe omukisa ogusooka. Atwaula simanya gye tuba mpuli mmanyi nti waali akika omwana gw'azaala Allo HTV ina blessings za tata, za sigaza. Walwe misa jyo, nga jiri conditional. Nga jyo anga jaku jita, mwumana maze kusagibwa. Kati, mzade muna ngeze ndowoza. Akike no mwana jita ganyino kusinga fees, seza tuition. Kuba, bichiwa akike gena kusumurula mikisa mkusoma kuwa mwana no nembula mwoko kufaliza wa mwana. Nebiliva mufizi tetubimanyu. Atenge binava mwa akika bitu bitegebi. Tuandi badeva chisane tusalida haba anabafu. Nga mpuzi kebigambo biyange. Ajati awuliro lulimi duwe njogera. Omujama niye banamu olezamu. Haba anabano. Folwali lwe tukomye okutegeera ebibakwata kera lwe twatandise. Akadakiika ke tuli wano lwe tukwatiddwako ebifa ku baana bammwe, ffe bigenda kukoma. Tuvunaana okusabira abaana baffe obulamu bwonna obusigadde. Tuleke kusubira nti omwana ke tumusalidde akika buli kimu kiwedde. Muzadde asigala avunaanwa okusabira omwana we, nga n'omwana bavunaanwa okusabira bazadde b'ebbanga lyonna. Kyakusatu, abaana nga bwe tubasalidde akika, naffe nga bwe tunaasalira abaffe, tufube nnyo abaana baffe tubalambike mu ddiini. Simanyi omwana omulamu namulabyeko mu ddiiri eri oba ayoza bintu, azaala abaana bano. Nandinyumiddwa nnyo nga nange mmulabako nfaanane Ssekabbosa. Twandifubye nnyo abaana baffe tubayambe nnyo mu byonna ebitegeeza eddiini. Abaana be tusalira mbalabyeko nga sayizi si nto nnyo. Abaana bano beetaaga tusalenga nabo sayizi eyo gye ndabye eteekwa okuba ng'emanyi okwaziina. Hajikawezi. Bandibadde okwaziina at least kukaze nga kuva mu kamwa kaagi ati bwe kuba tekunnakala tufune enteekateeka. Okusala tekimala kusalira mwana gwe tutalinaako nteekateeka esigadde yeeyongerayo ku nsonga za ddiini. Kikola essanyu ng'omwana waffe yaziinye, omwana waffe n'akimeswala, omwana waffe n'atusaaza. Kikulesa nyungu mwana yali mu nyumba yasumuludde Qur'an. So okusala obusazi akika tekimala, tusigaza obuvunaanyizibwa ku nsonga zonna naddala ezitegeeza eddiini mu bulamu bw'abaana baffe.
Atono yaza daba ndaba nondoza bana kati aweze basatu kwano mukuru ndaba nga naimu laini yeyo naimu anawe. Mulaini yebye dini no mukuru ndaba nga naye. Na yamu kuatide mudaralumu. Nga mpunzi kebigambo byange. Kino ekigambo ntero kiddinga na mumbeero luse tagenderedde ne ku luno ngenderedde bane tuzaala abaana kanna musekwa jati we natuddewo tuddengo li kumpeke ngate waze ku mukolo gwa akika kati oba wabivunudde otya wegema kuzaala atoze ku akika wali wampa dansa ye ekonomi. Ekonome gubaga nti eritere raddi. Anu mwana nga yagalo jitere za taza arabu zazi. Ekonome netere ratu ina kuzari. Mtonzi wa fe agabili davantu kusinzira kubantu obuvuna njiwa webaina. Sichi angu kusanga mvubu kama uru. Nga imugage nyo kusinga sema kaa. Mwabano mukaga. Mbiogera sibiru mamu ya demombera ya kusaa girida, baba anatu wazali. Baba anatu wazali. Ajika wesi, nauno mwala wangi, tewe. Ono te baba muza la tetuandize kumukoro guno. Kati atena ita wakuzali la tetuandize. Kati basebo nebanja umina kika za feze mutu lide munde, wasibira ye mbuzi za fe. Na kaweta nempeke. Kulimwezo zigalirate buwe ya galo kulie zafi. Oweko nome katambuleko nawe katono. Omzade chenyo chakora. Mwurambu omwa anono kubao. Botuno lilo kufiradara mwurubuto. Omwana jia wanga lide mieze jiri mwenda. Omzade tamweleza yo sukari. Tamweleza yo vya kulia. Tamweleza yo vya kwe ya lila. Alavirido mwana mulubuto ya mulavirida neno kunzi. Banji binotubi tabula. Baba zade banji tuine chizibu choku weli labana. Mwana angeno kuweli la kwa wana somera still. Mutonzi wa fea viteka teka. Katika unumwala wangu kufumbiro mujamani. Wagantia ya muzala ya zara muka mujamani. Nano ya litamanyi gano litamanyi. Tukiririze mutonzi wa fea. Habana botu wazali. Era kanuka nyongero kakati za sekabosa ya kagande. Baliwa inamoru gezgezo ruta zara. Golimi chala muisilamu. Insha Allah tuwa gala tukomewe mirundi ya jiwerako. Fingatuli ya ambuzi. Netu sabala hatuwe na fumu kisa tubayite. Seka ankata. Tuite kubajama nivano wajeku waliye wafu. Embaliga. Seka mafu. Tubayite kuba no umujamani wenga baze kuri ya akika. Wase kata msuzi. Insha Allah. Akagamba kunyongero kakatiriza. Bano kuzala tuwa kuvala atiramu. Na ye. Okusome nyo nukubo bulungi bianja uro. Okuja kwa mutonzi wa fewabi gatide. Sika kwa kulizonti buli yasome nyali bulungi. Wasomisa temanji ikarakasiza. Sika kwa kulizo ntubo, so menyongo vyo kubobu runjo vobi mazi. Neva doktor mterobara wa mkwe karakazi. Sagala kunafu ya bantu mkwe lirabana. Tuwazali, ate tukolenya abana basomi. Bwana abala wate gikira kusuma. Otherwise, gobo tuganti nze sija bazala kubate vajia kusuma. Then yo vobi sulisi. Obuzibu kwetu mabitali bitufu. Gojano usubi nanti umana waina kusumira budu. Nzo mwano mwaso mwere budo nga wopu kadevu satu. Wopu kadevu satu wuele loo muwe budo. Mbozala mwaba na mwokaga nebaso mwere muyupi. Kufembia ni ababazi. Kanchikomye na hawa. Wukadevu satu wuele loo uwe budo. Nze mbozade mwokaga baso mwede muyupi. Seka mafu kufembia ni ababazi. Chimvana sumu kubala. Wakati abana bange mukaga ngali mu UPE ngoli ayi no mu amumalira kuvuka debusatu alibuddo aba Yesu lisi
si sure diru nti buli asomere buddo ye president aba minister okusoma nokuba bulungi tobitabulanga yadde tusaba Allah abana bafabi bagattire basome bulu basome nnyo ate babere bulungi insha Allah yadde ekisemba tusigala tukimulekera yamanyi maliza ebigambo byange nakulajanira Allah wekitiibwa atuwe okumukkiririzaamu atuwe okumukwasa byonna ebitegeeza obulamu bwaffe na byonna bye tubadde twasigaza ebitumenyisa ensi musaba omutonzi waffe atuwe okukakkana byonna tubimulekere ekituufu yekka yabisobola era buli lutwabyetuuma bwe buzito bwe tusanze ensi ebanguyira nnyo abakkiriza omutonzi waabwe abategeerere abategekere ensi tebagiinaako buzibu obuzibu osanze mu nsi lye ttundutundu liweetuuma gwe lyolabanga lyolinako obuvunaanyizibwa so nga ekyamazima tetwesobola yadde ekiyunga ekimu saba omutonzi waffe nna ajjanjabe mukadde waffe Haji Kaweesi amonye obulwadde musajja atu obumbala embirizi saba lamuddiza obulamu obulungi ya Rabbi Haji Kaweesi inshallah ojja kuwona tayina Allah kimulema ali waggulu wa byonna kuba buli kitali ye kitonde kye nga butumulajanira omutonzi waffe ateeko omukisa mu zadde liri abafuuse ensonga tujje wano okwerekereza kwammwe ne mutuyita tujje tulye ku mbuzi ezisaliddwa abaana baffe saba omutonzi waffe naba tusasulire ebirungi byereere baana bammwe abafule ba mikisa yonna gye baliwangaalira ku saidi y'eddiini ate n'ey'edduniya okutwaliza awamu saba Allah naffe be yalese ku mukolo guno gutubeerera ekyokulabirako naffe okwekuba mu ttooki tulabe nga tusalirwa ffe kennyini n'okusalira abaana baffe ya Rabbi saba Allah ateeka omukisa mu bulamu bwaffe nna abazze ku mukolo guno ne mu zadde lyaffe nna ne mu bufumbo bwaffe nna ne mu byenfuna byaffe nna okutwaliza awamu subihana rabbika rabbil izzati amma yasifun وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته Donate today to support the Masjid Carpet Appeal as we continue to change the stories of many mosques. Send your donation on 0708 22 23 30 or 0788 02